Naye njagala kubakakasa nti bwe tunaakola examination ennungi nze nno gye mbeera eno, abantu bennyini be mulowooza nti bakolera mmwe be bakolera Museveni, abantu ate be mulowooza nti bakolera Museveni be muteesiga nga mulowooza nti bakolera Museveni be bakolera mmwe, be mulowooza nti babakolera be bakolera Museveni, abantu bano babadde tubadde n'ebyokulabirako ne mutabitwala ng'abantu bennyini be mwesiganga ne mulowooza nti be batuufu abalwanira eggwanga lyo nga bakolera Museveni, mubalaba. Nze mu bwongo bwange mbagamba bulijjo nti nali sikisuubira nga sikirowooza sikiteeberezangako nti Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ayinza okutuula ne Museveni n'akolera Museveni. Era abantu bamwesiganga nnyo ebiseera ebyo ng'ate ffe be bagamba gwe Muyanga toterera ozunga buzunzi mwe mukolera Museveni, bwe bagamba nga nti bakolera Museveni ffe tukyaliwo okwogerako ku bye tuwogera, bwe mwalowoozanga nti bali wamwo be bakolera Museveni.